sikugambye nti bono kiriza onulabe kiti wachaka tonda yokana 10 mu runyorwana omulabirizi we Namirembe amune kitongole kibusenjiri baita abantu bakatonda mwenange nakusomweza 3 mu lumu December cross overnight mukusaba okwo kumala ko mwaka mu Cathedral Gardens na Namirembe tugulawe sawa mwenda ezaka ungezi paka kumacha ngatuli mukubera okwa mukama jangu katonda kwate ko mungalo tosubwa abogezinga the most reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu sawa labizwe kanisa ya Uganda right reverend Moses Banja omulabirizi Namirembe Venerable Justice Okoronko okuva Nigeria Reverend Samuel Mwonge Reverend Simon Peter Demira Yesu naba labanji jangu sinkane mukama wotandikira omwaka era wogumalira ko kikulu nnyo eri obuwanguzi we Namirembe ngabiwagidwa Vision Group ne Namirembe Diocese.